amanya gange nze nabatalekyo nga nsangibwa kika kyo ekintuula nankolera nankola craft tuli tussekimu group women's group mirembe kwekulaakulanya emyaka egyali kubanga ebintu ebisinga obungi ebyo ebigendinawo kati nsinga bijja mukulakulanya mu mirembe group esobodde okumpa emirimu batuwa emirimu netukola nebatwala nebatulengera obutaleobutale kuba embabega eri kyali kizibu okukola ki okukola okutunda ebintu byaffe byetuba tukoze emirembe okuva lweyajja etukoledde kinene nnyo okubeera nti nno tusobola okukola ebintu byaffe netubitunda netujja mu ssente ezitulabirira n'abaana nga limazeemu kutema emyaka ena nga tukola nankola mu craft nsobodde okufuna ssente ezibeera nga zindabirira zindeezaawo mu famire yange abaana ngaweeredde okuva mu craft n'ebintu ebirala byonna by'okwetusaako omubulamu mu mbeera y'obulamu yonna bijja mu craft.